Banang. Aha. Mundeke. Owulirotya. Essanyu nina linchi. Kubanga. Katonda kyankoledde. Nabadde sikisuubira. Okuzaala kujagaana nga bwe bayimba. Era olwaleero nkirabye. Kikyolabye tunyonyola. Kikyokakasizza. Banaze sisuubira nti omwana wange asobola okuba n'abantu nga bano bonna bambi. Naye Katonda atwagadde, Katonda atuyambye, Katonda n'ataleeta nankuba eno. Omanyi nti etonnya nga etonnyera na bwereere, twakoowa. Tenasabye ne ngabo betonnyera nnaku ezo. Mutunule mugenda kuwulira ekiyita ku lulimi lwange. Egenda kutonya after 2 days. Namuwala wange. Ndaba kufaanana nnyo. Ky'ova olaba tufaanana nti. Akuda ada kufiki gwa kumeka. Bannange nze nina mukoowa mbuuza biki. Muwala wange mukyala wa mutabani wange so what? Mukyala wa mutabani ki? Mutabani wange gwe bayita Fameica, Fameica, Fameica so what? Mami Essanyu nga ali kubuganya nnyo leero. Nze oba oyagala nkuba etteeka nja gikuba kuba ndi musanyufu. Mami wasabye waloze wakoze ki? Bannaye sirogangako bukyanga nzaalibwa. Fukamirano kutaka nga bw'oliriko n'ensaba. Wangi? Era nasabye emirundi gyange ng'etaano. Sooka weebaza abantu abazze okuwagira mutabani wo. Bannaye nabasanyukidde nnyo olw'okujja ne bawagira fiiki bannaye. Badde basaana omuwagira. Kubanga omwana nga ataddemu ssente. Ataddemu buli kimu. Kaakati. Mwebale nnyo mwenna abazene mutuwagira. And we are happy. Kyatugamba Essanyu lyoyina. Nze mbadde mbaga bannaye wembule. Ekintu okirabye taata. Nze bannaye olabye Katonda bw'akola. Nze bannaye mbabule nga sibalimba bukyanga nzalibwa sikwatangako muddogo. Wabula nfukamira kutaka kulino nekwata ku kisenge bwe nga Mukama gw'obikola. Osegedde. Era osobola. Kyetutasobola gwe osobola okikola. Mukama ogenda mwebaza otya? Bwe tugambye enkuba tejja era tejja. Asumisa kyekyo kyekikumi. Katonda amanyi abantu be. Maama osaala osaba osiiba. Nze mukazi mukatuli kibamuta Jacqueline nasimbwa. Ndeka. Otya? Nedda. Bwe naawe nkulaba ng'ozannya obuzannyo. Aha, gyebaleko mukwano. Mwe mujebale. Nkulaba we nawe nooneka nekanya wedde oli ne mami gwani. Ndi mwala wa mami. Essanyu nga alikutta oyogera ku mami. Mwala waffe mukyala Fameica. Wangi maama. Ono muleke. Mukumwana. Emikolo gya ddi owaaye. Dada wange muleke nawe. Mami leka mami asoke bambuleke emikolo amajadi. Ekyo kimala. Nawe mbuulira. Mwana wange muleke nawe mubonya bonya yakoye. Kati mami kye kidako saazo tugenda wa? Kidako tugenda wa. Omanyiyo gye tulaga. Tugenda kwebaka. Obudabuda kingi waffe. Kingo vaffe. Muzza kawempe mumuzaawa. Amafiki omuzaawa. Amafiki omuzeewa. Omuzaawa. Bino? Fiki is a good friend. He is my partner. Mukwano gwange nyo. Ekisigadde mujabi mubuza naye ndi musanyufu nnyo. Nyo ebisembayo. Look at this. Ogoroza mpulira nti. Gwombuulira owulira otya? Njana kawa. Treatment si jogendo kwa fiki lero. Agenda mu okwagala. Nga bakola bulijjo. Oh, ayitu ya kuka treatment ko gendo muwa nawe. Mami. Ate ka treatment chi tewali chama. Mukambi. Okuta kumusanyukira, tukira mu. Ngenda. Bale tumu. I mean, okumuda buda. Echi musani ya chengendo muwa. Che chi musani la, otyo chogera chogamba. Abanno mami. Awaye leka mleka omukyala ayogere wa mama. Yenda mukulisa akulike. Tunule eno akulike concert. You guys, I'm a very shy person. Leave my brother! You! Let's go!